Gasimbagane Ne Bannamawulire on Radio Simba. Pira kibazo mu studio z'ekikwanjuliro suzeeyo tya ampuliriza. Wona osinziro tuliriza tukwebaza okubeera ng'okola bwotyo. Pita kibazo n'embeera mu studio za Radio Simba okwanjulira programu eno. Nina Aisha Kabanda, Honorable. Aisha, congratulations. Omanyi yes yali yawangula ne sebo tuina Aisha Kabanda, Honorable Member of Parliament. Nina John Kakande. Nina Charles Romshana. Mwanga Kivumbi ajja tusanga Haruna Kanabirero taliwo. Aisha no nebo ulira ngamba Aisha no namulaba ngava kubwa kansala anoonya akalulu k'okuyingira Parliament. Era kufula mulama gwalero pita walinde se ndeka pita yakujja kujemvudde kunyumye ng'anoonya okuyingira mu Parliament nga nina ba candidate babiri nga mukalulu basatu nga mukalulu ninamu bamuyitanga David Kanyerezi Kamya yali mukwano gwange nnyo ng'eriyo Rose Namayanja atwine ebyafaayo ebirala kati nga wabona Aisha Kabanda nga tugawo akakola kabadde kakola na umeme kabadde ka kansala egindi tie kayingidde mu kalulu kaffe incident ya kalulu ako mukame temwakategera basingako obungi nzisivuganya nkona Namayanja. In fact ebumu kubugo obwanku bwate kuwagira Namayanja nze navuganya ne Kabonesa sekitoleko ku kalulu k'abawala aka national naye Namayanja akabweke kasooka akafika kadda koloma Namayanja ye yawangula mukwano gwange Kanyerezi Kamya ampuliriza Gasimbagane Ne Bannamawulire. John buuza abantu banaffe mwenna abatuwuliriza mbalamusiza nembebaza okuba nti mutuwa obudde bamwe ne banaffe abasimba mbebaziza okuba nti mututyaza buli kadde era ne banaffe bame ba Parliament Aisha Kabanda ne Mwanga Kivumbi tubayozayeza Aisha ono okusookedde kumusinkana musanga ku CBS eyo nga kyafuwa ebigambo side eri naye okuwangala kirungi kubanga oyisa leero yino obuseko katano kalala sekaliko wasese kale fitina kangelekao nga wogera ku rope. Aisha buuza abantu abatuwuliriza musibye mutyanno mukama mulungi atuwadde kubanga tukyassa leero commitments nyingi yo gye tuva naye leero ebadde show nkulu nnyo nze okujja Gasimbagane ne Peter Kibazo wano olwaleero nga ne mukwano gwange agajaali awulira nengamba ebirala birindeko kangende ku Gasimbagane. Mukama mulungi ze shirange yenso okukola nga ndi mbaka Parliament gituvudde walwanvu ne mukama tumwebaza mukwano gwoyo oyo kanebaze mwango ono musajja wanjawulo nnyo kubanga through thick and thin twayimirirawo ffenna mukwano gwo era yali mukwano gwange Namayanja omukwano gwaffe yali bubeezi mukwano gwaffe nze ne bambeera mbyobufuzi ebyenjawulo bw'osigala nga oli abeera mukwano gwo kati nfunyeko ka moment akagala okwogera ekindi ku mutima for a very long time. Namayanja oyo namuwagira mu Kololo nnyo nga bali ne mukiibi oyo wa Revenue Authority nani nenze amanyi gange gonna Namayanja bwe yamala okuyita mu ssebo ng'akange katuuse Namayanja namulabako bansabula emigo nga bansabula Namayanja kakawala kano kavuddeyo ne bansabula Namayanja saamulabako naye muwango ono wakati mu byonna yatambula nange to the end njaga kumwebaza njaga gamba abantu baffe nti kati sawa yakuweereza Mukama teremu obwangu mucyo Kaloli Romshana Katonda w'amaanyi afunziza amaze okubuuza ayira kyafumba kimuli ku mutima kyafubyo olyawo Peter Aisha bwagambye omanyibo kibazo owulire ekibi kikale kiteeke mu Lwankana mu Lwarabu ekigambo ekyo statement gyenkoze
Allahu akbar chogambi naye obufunda abo bwe bwewunyisiza abantu nsaba nanga bulijjo asho namanyi nti weekend eno tefaananako ndala irimu commitments nyingi nnyo ate ziri very personal n'olwekyo kunyigiriza nnyo kyovulaba nkedde ngamba leero sijja kutuuka leeti kukkiriza lwomushana ono kwogera byansimako ekibazo Aisha yashesa akaseko ate ne tukkaanya it's a summary wala akaseko kayasese sikekano no sikasese because the other kaseko kali special Why Charles? Abazungu baga nti what happens in Vegas stays in Vegas. Tubirete no. Story zendeze story wabadde wakaseko. Naye serese kaseko. Kakati gomanyo otya. Gasimbagane Ne Bannamawulire. Mara omuntu gwe nadde ngamba jo. Yabadde nuga buli omu abaye n'olunaku lwe mu njuba. Era omuleka kulwo. Nemwakako. Bali baga nti everyone has their moment in the sun. Kakati omuleka kulwo ng'olunaku lulwe Aisha ndaba wiiki eno ne bw'omutunuulira enjuba emwakako. Omusajja omukiga mukazi wabeera mu lunaku ezo omugwira myezi 9 ng'azaala. John amawulire wiiki eno. Kirowoozo kyo Haji Umaro. Mukama wange ndowooza amawulire agasinze nnyo gali bintu bibiri okusookera ddala aga palamenti. Aga palamenti mbaddemu okulonda taata kine mutawaana aleka John ayambale mask waaye tulinde enjadi kuna sipiika baayisemu ne bayitamu abaagudde ne bagwa ne wasibukawo oluyombo ebyo naye bibaddeyo mu palamenti kati tulinda wiiki weggwereddeko nga nuupu etuwaddemu ku bantu abo bajja okubeera ku committees ez'enjawulo ne liida anaakulira oludda lwa nuupu oludda oluvuganya mu palamenti gavumenti oluvuganya or the minority oluvuganya gavumenti alternative government. Ensonga ey'okubiri ebadde ereese nnyo bweralikivu mu ggwanga mukulu kibazo ya covid. True. Tugiwandiiseko nnyo era ebitongole by'amawulire ne byegatta bikole campaign okukkiriza abantu ogenda okwegemesa era abantu ne bakijjumbira nnyo. Ndowooza kati ate obuzibu obuliwo obusobozi bwabo abagema bulabika bufunda naye nga abakugu balabudde olunaku lwaleero pulezidenti agenda kulangirira agenda kwogerera eggwanga sijagaa nti agenda kulangirira naye agenda kwogerera eggwanga tetumanyi kyagenda okutegeeza ggwanga naye nga abakugu bo bavuddeyo ne bagezaako okuwabula era ne poliisi nayo ndowooza mukulu kibazo simanyi bajja oyita naye gye tuyita babadde mu bintu bibiri babadde ku mugano ogusooka mugano baboodabooda bafunidde sente kuva baboodabooda n'ezimu nezikwatibwa emmotoka nyingi era nankani bakwata ne bateeka ku towering vehicles ne zitwala ku CPS naye nga ekikulu nti gavumenti ne poliisi bagezaako okuenforcinga naye nga gye tuyitireyo wansi eyo enforcement erabika ekyali olowooza wansi eyo yokka nze gye mpita amabaala gonna gakola baagalumbye ekiro
ekiro ekyakigasizo leero yowana natuseekanga obudde bugenderera naye gye nayise ebbaala zaayo omukulu okyo omuyagambye nti nga citizen omulungi kuba enamba 999 tekola obategezeeko kati atuwuliriza ajja kuwekola mukulu kibazo ekyali kinina okwongerako mukulu kibazo kyesagala kwerabira obutemu ettemu lingi bwobanga olabye amawulire oba osomye amawulire ku tv toyinza kuyisaawo olunaku nga tolabye mawulire agakwata ku muntu ono bamutemudde wano ono bamutemudde wali ono bamutemudde wano bamundu bano bamajambiya especially mu suburbs ekyo nabyo kireetawo okutya kw'amaanyi eri abatuuze neseeke mukulu kibazo nayo akakiiko akafuzi aka NRM tebyali bya wiiki eri jo ba meetings jo bazeemu ne bamitinga naye agasoma nga lwomushana bazeemu ne bamitinga era nabo ne bajjayo ne kalisiti kaabwe aka appointments committee era eyo bagiweereza ndabye abantu abamu nga bemulugunya yiika kati ate ono Frank ate kati owa minisita bumusubiye kakati atagenda nengamba ati bakuteekako ofuka minisita nga bakujjaku ng'ovaayo tekirina ngeri n'abantu abakristaayo n'abalala abagobezi ba kristo bali mu kweteekerateekera ssebo namugongo naye genasembyeyo okuwulira nga bakyalinda mukulu bagamba mukulu kereziya n'amakanisa anaddamu gaggala kubanga oyinza okubanga opulaninga okugenda naga nti tekyaligenda mu kereziya ntoza namugongo naye agenda kubeera very controlled omulundi guno balinda kawungezi kaleero bawulire omukulu byanayogera balekera nabo tabeeyo ani agambye tabeeyo kyogamba naye eyo kyabifune byayo ampuliriza Gasimbagane Nigeria command mu Nigeria yakulira amagye yafiira mu nyonyi ne tiimu ye bade wanyisa Boko Haram bafiira mu nyonyi Gasimbagane ne bannamawulire John president wa Nigeria afugira kitanda then ne Mali musajja watu ali ne Mali government baji wazeewo ku within ku president ne bamukwata ne prime minister amagye ne gaddamu ne gawamba Germany yakkiriza Namibia nga bwe bakolayo genocide ate ne Rwanda France president wa France n'agikyalira ne yeetonda ku bya kitta bantu kati bwe bakkiriza mbadde nkwoga wabweru ekibaki badde nkwoga wabweru gwali ne Yakobo Zuma nawano waliwo nawano wasebe waliwo amawanga ne Yakobo Zuma finally bamupresentinze mu kooti bamuvunaana okulya enguzi era abantu abawagizi obulyake abawagizi bano bane bekalakaza simanyi lwaki tebamusonyiwa mbadde mu bufuzi musajja akadiye John okulonda speaker ne fallout yako finally simanyi lwaki ne gye bikomye mbadde nga nti onotandikira ku balonzi bennyini simanyi lwaki bano nja bawulira naye omanyi John ninawe nali olinanga nti nti ffe twali tugenda kulangirira kandidate waffe obwa speaker naye akakundi k'abamuwanga mukodinga babati mbu ne katuuza ku gundi ekiyinja nti tetugira nti naye tebawedde kati ng'oli abiyomberamu naye nga ate ye nade simumanyi nnyo ku candidate omu okugjako ku deputy speaker yadde muwagizi wa deputy speaker kaswa MP mpya naye ng'aga nti bano abaaliyo bano baali babasimbyeko baleeta akajanja babeeramu akajanja mukulu kyazo okulonda gwe ogw'omukuba akakundi kammwe kateeka ekiyinja ku principle okulonda kubaddemu ebyokuyiga bingi sirowooza nti nsobola okubimalayo ekisookera ddala ndowooza
tekyewunyisiza nti omukulu olanya n'abaana abayisi n'omukyala Anita okuyitamu. John, 1 second. Mbadde njagala kunyiga pesa lya maasoko. Really, the results and what would become of the results were largely obvious. Njagala kudiringa ne then what? Tumaze okulonda Yakobo Oja baddazeeyo nga edita w'amawulire atubulire balonze. N'omukulu kibazo njagala nnyo okudiringa ne then what? Toyinza kumanya lessons zirimu okujjako ng'otegedde facts. Naye okakasa oyina fact oba oyina ebiri obvious. Ebyali obvious wawo omukulu yagamba nti teyayagala ludda naye kyali obvious nti yalina ludda. Kyali obvious nti oludda bwe yawagira lwayitamu yabisizaamu. Ekyo yakinnyonnyola abantu. Era kyali obvious nti yakola nnyo n'asula ng'atunula okusobola okuyisaamu omuntu gwali ayagala. Era omuntu gwali ayagala jjukira nti bwe yagenda ekyankwanzi ye yali kyankwanzi nga bali bonna ono mulala ng'ali mu parliament. Ekyali clear indication nti ndowoozo yali preferred candidate. Ekikulu nze kinalabyemu nti ekisookera ddala president ya concentratinga nnyo ku ba new MPs okugezaako okufuna grip yaabwe. Ndowooza for the time being yasucceedinze okusinza okulonda ngeri kwagenzeemu. Yasucceedinze okufuna grip ku bo. Yasucceedinga okulemesa mukyala Kadaga okufuna free access ku bo. Yemu ku factors enkulu. Ekyokubiri nti lwaki yali so keen. Of course wikiseera president abadde taking interest mu ani afuuka speaker. Teyandyagadde omuntu watalinaako influence or control of speaker for obvious reasons. I think actually legitimate. Naye ekikulu kiri nti mu mbeera eno eriwo abantu oba oli awo n'oyo munno gwadogaba nti ye yadde ayagala ono bali ne balonda oli. Ndowooza abantu twalowooza nti ekikulu eri speaker ate oli kyeyalowooza nti ekibi ng'ayagala speaker bwanaakubira akasimu n'amugamba nti ensonga zaffe ABCD era n'abanga teetaaga kubaawo ne baba atambudde ng'ali New York ebintu nga bitambula nga bweyagala. Ekikulu mu kyo ekirala kyavuddemu nti okulonda kuno mu speaker kwalaze obukuku obukyaliwo wamaanyi mu opposition. Mukulu simanyi muntu gwawegodde naye ekyakadaga kyali straight forward oba oli awo nga kinnyonnyoka mangu. Ekitali very straight forward kyekya Anita, ekyansibambi ne Muhammad. I don't know John bani boyogera nabo. John ntandise okwera. No. Just a sec, John. Why don't I conclude? Manyi kyoyogerako. Naye bulasali oyina two opposition candidates or two candidates who allegedly come from opposition. Ne one are very clear cut. Deep state operative. Ekigambo kyenyini. Deep state operative. Anita among. N'alinyisa omuwendo okuva ogwa Yakobo oyo gaali n'agulinyisa over 100 more MPs on her side. Ekyo n'ennamba n'erinya beyond what the NRM has in parliament. Indeed. Far beyond what the NRM has in parliament. Nga ono ali bigambo kyosebo. A deep state operative.
simanyi naye kanshitwala bwenji bano what was the percentage ewera 85 gyafuna no of course esukawo esuka kwanga bano bombi nga bagasi bali mu around 50 if you add their votes it must be around 50 votes of course ojja kwogera sijja kwogera nti waliwo ebyali bigenda nsomera interview ya mukulu Nsibambi engeri ye gyabinyonyeramu gye byagendamu mutuufu nga babadda kyayogera bwe bityo bye byagenda nga kikwewunsa naye nagatako nokwagetako nti akimanyiko for fact nti omu ku bacandidate abava speaker ya hosting banafa basiraamu bagita bati eyo kufutali naye buli omu n'avaayo n'edola 2 greenback ngaga nti kwatiraawo but that was petty cash. Just a lot of money. That's petty cash. But why would you pay? I mean, why would you pay? John. Why would you pay? John, no. To buy the proton Kampala. Why would you pay Kabanda? John, really, to Femurwali. And Aisha Kabanda. That expects a salary. That expects a salary of, put it at 35 to 40 million. Yes. That has the banks at Hado knocking. Yes. We have $1 billion shillings for you. When do you want it? Yes. Where do you want it? Yes. Sign and we hand over. Yes. Asubira at worst bwaba very conservative. Tuwachi bagenda natuwe bibiri by'emmotoka nguleke y'ekikumu Yes. Nti omuwa $200. That's the funny reason. Emitwalo 7. That's the reason I'm asking. Yes, n'omusubira nti nno kampasi yegenda kukyuka lwa mitwalo 7. It's possible nti oli yalowooza nti they are that cheap. By the time bagenda okugendayo agenda kubakyaza nga yabakola MPs. Joyita opposition bali banjawulo. Joyita opposition. Not from one group. Please. Joyita opposition yeyongeddeko. Ye yagizimba. John maliriza. Naye issue yena okutegeeza nti mukulu kibazo onywa kofi bunaku n'abantu bangi. Bokyogera wano. Sirowooza nti bwemala okunywa kofi. Ne ku Lwokuna nanywedde kaawa. Bwemala okunywa kofi. Bakutwalayo 5 nti tambulira awo. Kiri undiplomatic. I just look at it. Why would you do it? Take it sense. Naddala ku muntu ayemala g'oyogerako. Naye factor erimu nti ejayagezaako kubeeramu. Kakase kyoyogera. Akacaayi kaali akasiibulukuka. Ekikulu nina obulwadde abamuwango no banaye yabulwala. Nze nyina obulwadde gwe mutima gwange gwe gugaanye. Simusisinkana. Kati nafuna akasimu akampyuta kwa kyaya akakusiibulukuka naye nga mbanze sijja kugenda naye nga ekyebibiri sikimanyi oba byaliyo kubanga ebibiri byafunibwa oye yagenda kacaayi naye akacaayi akasiibulukuka kaali. Okay. I have no quarrel with kacaayi. Kyenna quarrel nono naye oli kyagezaako okulowooza okuleetamu nti money was a factor mu process yonna. But even then mukulu kibazo eriyo ogamba nti wano ensimbi tejja kukola. Wano we have an obligation, we have a position. Kubanga oli yali ajja kuyitamu by all means bwabanga yali afunye block vote ye eya NRM yali emuyisaamu with a landslide. Nocho nga tiyetaaga any other backing. Onfuna. Why were these people backing him? Why were they backing him? Why were they backing her? Kubanga yetaaga buli obwo. Ngeraja kuyitawo. Naye namwe mugamba nti abafu tebali as good. Oli ali better. Kati enkya temujja funa nkayana kugamba nti omuntu yali imposed on you. Ekyokusatu kinyaga okukwebasa mukulu kibazo nti
mpulidde nga okuyimba kugenda mu maaso kwe ndowooza nti kuli unfortunate oba baakwagira bati baakwagira, that's not an issue. The issue nti what is the way forward. Tenadrowoozezza kati kyannako okuba nti Honorable Semujju especially ne mukulu Yusuf ndabe badwerinze so much on what happened. Abantu abo bubanga wasoma n'oli oba wazaalibwa naye ku kyalo kimu, talina obligation to support you all the time. Of course, John, what is important for the opposition? What is important for the opposition now? How do you pick yourselves up? How do you pick yourself out? This is the reality you face. You have a speaker who is not probably very, very sympathetic. You have a deputy speaker who is friendly, but he has a mission. She has a mission. She's friendly, but she has a mission, and she keeps her eyes on the ball. Okay? And she's an executor. She's an executor. Now, you are faced with that reality. So the best thing to say, how are we going to play the game? Tactics, because that card. In fact, you could dispute. Nemukbagana kakati ate gundi kale Aisha yo naye nanvaamu ne mwanga naye nanvaamu ate ne gundi nanvaamu. That's not helpful. Of course John, when nabadde njagala odiringe nawo deliberately or otherwise oganyi is ye fall out after the elections, then what to the body politic of this country? Because ebyo byonna ba Semujunsi bambi abali mwenare mukamkadaga bani bebogerako bye byabaddewo. Of course. Then what? Of course, what is very clear? These 5 years. What is very clear? What is very clear? Nti enjawukana wakati wa FDC, wakati wa NUP, and to some extent wakati wa DP. Within NUP, FDC, there is a very big rift. DP, NUP, relationship were recalled, but it could be not so deep. Probably a very bagamanti, abasajja bakiri amu bagenderi. Naye their antagonism tenaba kubeera as intense as between FDC and the NUP. The question is, who benefits? But John, oyina just keeping endala within those organizations themselves. Of course, within. I'll use FDC for example. Bobe nyini in retrospect olibo akwata endabirwamu n'otunula emabega bwoti. Who can sit with who and trust who? Now. And for me, our Bwana Yoweri must be kicking off his shoes and throwing them on the table and enjoying himself. Smanyova buyima bazina kitaguru Charles gomanya mazina ge abayima bazina mazina ki wakwashitobalika mbulira bazina mazina ki because right now if you are General Yoweri you could never be in a better position. Chovolaba deliberately mu speech ye yagambye njogera ne DP njogera ne FDC just okwongera okubateekamu okwebuusa. That is not very new. Mr. Kibazo, jukira nti mukulu Besigye bwe yatandika oba wateekawo nga wagiba ne bamwanga abo wokutuwaaka, a big chunk of FDC rebelled against him. Simanyi oba g'okitunuulidde naye bw'otunuulira abataali naye mudati w'okutuwaaka
Many of them are out of FDC. Indeed. Abamu bagenda badika bakomyewo nga ba independent, abala ba defecting mu other formations. Era that problem FDC has not overcome it. Okay? Possibly won't. Ne problem eyemu ne mu DP mweri. Mwanga kyahajja kubulira obooli awo openire nti ye abelieving naye akyogedde openire nti Mao is an agent of Museveni. Lwaki omwogerera? Kale kakyegaane naye bano nga yakyogera nti yagamba nti Mao is an agent of Museveni. nafunye omukisa gwabadde namaze ennaku nga 3 nga ndi ggulu nenfuna time etambulako ku street nembuuza omwana gwe nasanze akola ekikomando Rolex kuba nesanza there's a lot of pork ng'ekyangu kyokulyadde Rolex mu kaseera ako ninga nemubuuza naye abantu beeno lwaki mwagala nnyo Museveni nti ate tumwagala naye twamulwana ne tukoowa kati abantu bawa kuba tebalina kyakukola baakoowa okulwana naye n'ekirala abantu abamu abeeno opinion leaders banoonyeza nnyo Museveni akallo konze nga baani ng'abantu nga Nobert Mao nemugati Nobert Mao kyemmanyi we opposition naga wa yayogeranga kati naga nti akalumuka we President Museveni ekyo nakijja ku street eggulu. Ampuliriza Gasimbagane Ne Bannamawulire. Aisha. Nga picking up omuzindalo. For me, ngabwe ngambi John, this is the best moment for Bwana Yoweri Museveni. In many an election. You see, Mr. Museveni is where Obote was by the time of the coup, 71. Nti Obote had subdued parliament. Nga indeed, his stooges bali mu charge in a lot of sectors. Naye Tatachusa is the unpopularity on the ground. Kati ekyokuba nti waliwo discord among the elite does not give Museveni the comfort nti everything is okay. Bwolaba ennyanja ng'eri mulaala teweeyibaala nti within the next 5 minutes tejja kubaako omuyaga. Aisha, gwe wayingidde oli mukakalukanyi wa byabufuzi otuuse ku stage nga embeera efaanana bweti oliyo yagindi Romshan aganye otubuulira amazina ge bazina bwe kiba kitagululu kati ne fulana atero ogikubamu bwe kiba kitagululu ne fulana atero ogikubamu ekituli nti Katonda yeebale bw'abeera ewaffe mu ekereziya yandibadde ayimba Katonda yeebale nti kiwedde. And not so much about the victory but about the capacity to sow discord eri abamuvuganya, the capacity okutunula mu FDC munda nga balwanagana nga bo bennyini buli omu tatrustinga munne, the capacity okuzanup the new boys on the block mu question ega nti naye bano ate bakoze batya, bano bakoze batya, gundi wejindi gundi ate gundi abeera atya campaign manager wona ate gundi abeera atya, kati nabo n'obateeka in a position where balina okwennyonnyolako gwe noddeeka noga nti nabamaze ozina gunteese. Ekisooka kya byonna kino ekyabaddewo mu palamenti okigatta ku kyaliwo oluvannyuma lw'okukuba akalulu. President Museveni yatyanya akalulu kano nnyo na deploying his best nga yeteekerateekera ebiyinza okuvaawo oluvannyuma lw'akalulu, era
omuntu gwasinga okwesiga omanyi batya nnyo omusajja omu yagaa nti olutalo luva mambuka lubi nnyo kubanga it's a flat surface n'asindika abamuga basinga okwesiga bamu ne bagenda base ne baziteeka engulu nakati banaba kuvaayo n'adeploying ekibuga kyonna ne bayita bali Somalia bonna ne bakomawo betegeka ekiyinza okuva mu kalulu ne kabeerawo ne kwaggwa nothing happened and everything nekibeera nga kyabeewuunyisa byabeewuunyisa bayita babisuubira nomusajja omu yagamba nti balina amagye ameka bayita magye bwe bonabona ge balina baga concentrating wano tewali kyabaawo olunaku lwa parliament Prime Museveni yatya nnyo to the extent that yasalawo n'akeera parliament yakeera n'atuulaawo nekyetera omubaka omu okwagala okuraisinga procedural point naga nti owaayi nga tetunatuuka ku musajja wetumusuubira yandibadde ajja tumaze okulonda sipiika ngazze kulayiza nakwogera naye ono nga akedde nnyo Aisha oyinza okuba nga luli obadde to paying attention that Museveni has done this is the third time consistent. The last time he sat in parliament, sat throughout the chambers. Ninawe natuka nga nkuba olwali ku kano akalulu ka Kadaga olanya ngamba abantu tine yabadde tasobola kuddayo konna kasero neye bakamunga asumagidde tasobola kuddayo konna kasero nafunamu napu nadda nenga wali and give Museveni anything. Museveni when he wants something he will not give you a chance and he will not blink. He will give his moment 101%. Kati kyavuddemu ekisooka kyabeera nti ekyo kirowooza deployment look at the deployment of SFC yabadde everywhere wali mu parliament buli wamu ng'okutya kw'amaanyi waddewo kasikeya katono nnyo bali aba NRM bayimba abadigira kamera zaali kumula kwa ziraba emuluka ezo zaaliko very powerful cameras nga ne bw'owandiika erinnya ku lupapula zirisoma balina balyawandiise so bali bayimbira olanya bano babeera provoked natandika okuyimba people power in a flash nga abaana ba SFC balova mu parliament so wayinza kuba waliwo okutya okutaavaayo Kadaga ne bamukuba bubi nnyo. Probably we thought that Kadaga I don't think bubi nnyo in my opinion kubanga tuliza kwa tulowooza nti Kadaga asobola okupulingayo ba members of parliament nga 15 aba NRM. I think she did very well. Nendako owulire NRM ina bonna be yafuna ba NRM abamwe bagenda maanite atanite lyavuganya ne Kadaga. What is wrong with you? Kati NRM ina baka parliament yakedde kunywa mulamba bisatu mubame singa opposition ya Kadaga yagenda kuwangula teyamuwa ekyo kyovuga kirala so nze ndowooza oba oliawo tekyatambula nnyo nga bwe ne Kadze yazanya bulungi kubanga baatya nnyo ono yali yeesimbye okuba deputy speaker. What is the name? Ani Tayebwa baatya nnyo Tayebwa mu race ye ne Anite lost by 19 votes only nga bali mu caucus. Tayebwa bwe yavaayo okujja caucus bamutya era bamuyita ku makya Tayebwa bamuyita ku makya. Prime Museveni yagamba nti nadde first okufuna ku tissues ensangule ku maziga golowooza maziga yali agasanguza tissues oba yali afuna engeri gyagamba omuntu wange woweerera kaawo ogendere kaawo. So they feared Tayebwa. Okay, that's another story we can talk about. So mu tunulira analysis omanyina wadde ngamba Kakande ne munyimiriza nti ekisooka nti Kakande bwe yafuuka editor yajja okutukuttaka kati abaana abatambula mu field be babeera n'amawulire. Aisha Anite had paid her way into the deputy speakership. True. Way in advance and she was feri mu nsendala bamwita odds favorite on any day to take the game home nga azina odds zenga azina and across the aisles of parliament. Forget about political parties, across the aisles of parliament, over DP, over UPC, over FDC, over NUPU, over NRM, a few NRMs. And this is where the tribal card came in.
a few NRMs, especially the tribal card, Bali Bajiram, and that is where Tayebwa was trading. Tayebwa was a placement of businessmen within the regime, and he was a trader. God, he's supposed to be my friend. He is a businessman. Who isn't of the two? I know Anita, she isn't my friend. I know her, she isn't my friend. Yes. For me, if you know Tayebwa muganda w'abano barumshana. Anita is my sister. Kati ebyo wali obisuubira. But you see, I don't want to deal with that gut. Njagala kudealinga with then what? Where do we go? Aisha, who is commanding forces, a deputy secretary general of a party, who has an obligation to anchor forces to a struggle. Forget just about parliament. Parliament eyinza obutakuwa struggle eyo. What does this mean to your struggle beyond now? We are going into a term of office. It may be a transition from Museveni to Museveni. It may be a transition from Museveni to the next group. It may be a transition to it may be a generational transition. It may be a generational transition. Nti tugenda kuva ku generation yaba genda munsiko tugende ku generation eddako. Gwe Aisha Kabanda aina troops za NUP. Very promising. They may have been stopped nipped in the bud. Possibly they didn't get. Don't confuse the word. Only one. You look at that is sick. Okay. So, how do you deal with the now? How do you give hope to mwana wa boda ali wali aganti tuliyambala engule alaba engule bagitikudde akyalina hope nti akyasobola okuzoganya n'ayambala engule? Because sibi ebigambo bye bakozanga, I'm going to be crude mu bigambo byabwe. Oli engule yagenze nayo Anita namba 7 engule ye yagitutte n'agiteka ne mukutiya. Kakati essaawa eno bali abaana abaali basuubira okuzoganya, because you had such a gold mine of youth that expected to tip the table. Baina rope. Bafunye rope. Forget about that joke. No. Parliament. It's what they were fighting for. Abana abali wano ku street. Abana abali enakulabya. Abana abali ewuwe butambala. Bagala hope. Bagala leadership in the struggle next. Can you repeat that? Terina mukes. Bajita de mugutiya. Ya saiso kavera. Peter, nze in my opinion, nze nganza Aisha. Ndaba, of course, we failed to commandeer our teams, our troops. We failed. Before you shake your head, look, listen to me. No, me, I'm not even bothered with the failure. Just listen, Peter, Wulirizaako for now. Twatunuulira nnyo okwagala okulowooza nti tusobola okuwagira omuntu n'awangula entebe y'obwa speaker. Okay? Ne tubeera nnyo mu kwagala okutunuulira ekibalo kya NRM kikyegenda okukola. Mu kulwawo ennyo, we gave chance to the other people okutuyingirira. Kubanga bolono ga banange mulindeeko tujja kubabuulira ekyokukola ntakibabuulira. Abantu tebalinda. Warre yange, oyo omwana oyo omukyalo oyo omumyufu. Bw'omuwa chance gye twamuwadde okubeera n'abantu bo. Oloozinga grip y'abantu bo. Nze nkubulidde, nze bwe mba siri mwetegefu, seetegese kusembera nnyo gy'oli. Sikusemberera. Okay? Twabawadde chance okusemberera abantu baffe, and I have listened to some of the abantu abamu abali kumpi nabo. For them, they were looking beyond this speakership. Naturally. Twagala tufuna tiimu nga tusobola okubeera nga tujja kwogeranga nayo ng'ejja kutubuulirizanga. Of course, waliwo loss gye twakoze, twabadde omukisa okuwuliziganyanga n'okwogeraganya, and in the way to compromise them, not only for speakership, also nebinakola ki nebinajja. Toza nkyatukoze bubi. Omukyalo okufuna obululu yafunye bina mumeka? Literates like
buli omu yabadde amulina ono yafunye abantu 3 omulala 28 be bantu 5 be bantu bolowooza nti by hook or crook ketonyeka gwake balo tebajja kusobola kubanga bagenda na side eyo. So abasajja bano badde batunulira side eyo endala. Nze amaato gange mawanvuko boolyawo okusingako kugabalala olwa my previous contacts. After this Museveni, what next? Whether Museveni the 7th or Museveni Party 2, that's the agenda they are driving, and I want to believe they are into it and they are somewhere into that agenda. Gasimbagane Ne Bannamawulire. Charles Romshana. Kangende mbirango. Awuliriza Radio Simba wonna wosinzira otuwuliriza. Buli lwe tukuba ebirango eri abantu abagezaako okukozesa opportunity eyo mu radio eno bagezeeko okubanyaga. Abantu abo bakozesa frequency yaffe naddala mu bitundu ebyekayunga, Kawempe, Mukono n'okweyongerayo. Bakwata frequency eyo nga tugenze mu birango ne bagikozesa ne bakuba ebirango. Omu ku bo alanga ekintu akiyita takuwa loans n'ebirala. Ekisooka temulimbibwa, ta tradinga ku lwa Radio Simba, ta tradinga ku lwa institution ya Busiraamu, ta tradinga ku lwa institution yonna, babbi bakondo. Era bw'owulira radio ng'evuddeko ng'eri ayogereramu amaloboozi amalala gonna si Radio Simba. Gasimbagane Ne Bannamawulire wano ku Radio Simba. Pira kibazo mu studio zo gikwanjulira. John Kakande, Aisha Kabanda, Charles Romshana ne Muwanga Kivumbi. Manyi nti mbantu abasanyufu ennyo ku mbeera egenda mu maaso kaakati ye Kalooli Romshana. Kalooli ono kati omanyi Naddibanga? Omanyi akanyonyi ke bayita Naddibanga? Kalooli ayinza okuba tamanyi Naddibanga naye John olina okuba ng'omanyi akanyonyi ke bayita Naddibanga. Naddibanga bw'ajja bw'ati ng'agenda ku luzzi ng'atinkula amazzi ng'adda waggulu. Kati aba ali awo nga bano bajja okulwana. Mmwe mutinkula amazzi gaffe kati zino ennyonyi zonna ezirwana olw'amazzi ge baatinkudde zisuula ebyoya nga Naddibanga alonda ng'agenda. Kati Charles ali mu kifaananyi kya Naddibanga. Byazimbamu ennyumba byakola ki? Kati Charles waali alimu ekyo ekifaananyi naye Charles yalina omuzindaalo Kalooli nkulaba omegeredde wenna. Nina n'omuntu gwe nanywedde naye kyayi ku Lwokuna. Nanywa naye kaawa musajja wa Katonda mwamusindiikiriza edda yayina ennyota ku bitoji nga bw'ayogera kati wano singa tufulumye n'agira bw'ati n'akuba mu ngalo n'akuba entoli omulundi gumu Simba baba bagaddewo nga mufulumye naye namusanze sagambye sazeemu simanyi gw'ogamba naye ono namusinkanye ne tukyama ne mugandi anze ngendaawo kazimba awo kunywa kawo nagayi si yampadde si yampadde yansanze ku street yansanze ku street nga nsotya yansanze ku street nga nsotya ngenda gye nnywa kaawa n'ava mu mmotoka najja nambuuza gye ndaga ne mubuulira naga nti naye awo watuulawo abantu konzo owaayo eri ewammwe eri waggulu owaayo simusobola ne tugenda ne tutuula n'agenda gye nabadde ndaga sijja kubuulirawo oyagala kumpa butwa ne tutuula naye nga naye musanyufu ku byabaddewo naye ngaaga nti naye gundi kati awuliddemu gundi awo awuliddemu nti bano nabagiranga bwe nti nenkola bwe nti naye nangamba Kalooli ono nti ndowooza kati Lw'omushana byagenda okwogera era nja bawuliriza ku Lw'omukaaga mpulire Lw'omushana bwafuumuula ebigambo sina bigambo mundeke nyina ebizibu byange kati waliwo kye bayita controlled opposition. Ikigambo waize n'oluzungu control igendo kinonye musajja wa New Vision control
no gwano weri kati joba dobuuza eyo mwogera ebigambo mwangobesayo edda bampanga yo contract nenjogera yo oluzungu kati embere akyuse tobiddamu kati controlled opposition joba dobuuza kulwaki ba MPs bawadde Anita engeri gye bamuwadde abawakanya abatuwa ekifaananyi nti bawakanya kati tamu ebanyonyolako bagiyita controlled opposition. Now Anita is a construct muzimbe manyi yava mu ludo oluvuganya lwemuyita oluvuganya n'agenda. Actually she was deputy treasurer yatuka ku level nga deputy yaliko PA wa Besigye n'afuuka deputy treasurer mu FDC. Anita was so rapidly opposition yatuka n'ekiseera n'atuma n'omwana we Kiza Besigye n'oba kati baali kyusiza bw'obanga okikiririzaamu nti bwekityo bwekyali nga indeed yali nga si muzimbe kuyingirayo. But the most important in that operation eno abadde construct chola nkubuza percent because waliwo percent ye ne mukulu Museveni gye babadde beetaaga mu parliament. That's one. Point number 2 and yagifunye mukulu Museveni gye setting as a bar njagala ofuna obululu bwe buti mu parliament at this percentage and bakoze eki bagifunye ekiro nkinako bwino 100%, not even 99%. They control the position. No, target. Kati chetu kunoonya kibazo because you brought a very fundamental question, what next? Chetu kunoonya Museveni ali azimba ki? Because fe tutunulide entalo zaalimu ne kitatunulira kigenderero wache. Bobola balwanye Kadaga akola bino byakola. What is the main objective? Kati nzo objective enjifunira mu kuzimba. Sejifunira mu kulwana. Bwaba badazimba ba LDUs mba nonya kulwacha abazimba. Sebatunulira nga badeploying the COVID wamu nebirala. Now boleta Anita yesimbe okubwa speaker, deputy speaker. Nalangirira in advance. Ekyo kitegeeza atenga aline mukulu Museveni. If you have proved that and aline mukulu Museveni, and I did. I proved nti alina ye. Kiba kitegeeza nti Kadaga avuddeko. Because tekijja kuba ne Kadaga nga mukyala, right? Ate nga ava mu Eastern Uganda nga ye speaker. Ate n'ozimba Anita ate naye nga mukyala ate nga ava mu Eastern Uganda. That the two offices zive mu Eastern Uganda. So la mu nkola ya yena mbango baddo jojigoberera. Nti by the time mukulu Museveni wazimbira Anita, then yali ajjawo Kadaga. So question sinti yali azimba Olanya. Oina Chief Justice ne Speaker bonna babamu region yemu. Anti but you see the bonabo obagatta. They are not even 25% of Anita. Chengeza ko kukulaga nti gwe I don't know about that. But John, Acholi needs to be rewarded. Please, the new love child of the NRM is Acholi. Kati mbyono ne dala. Mbali ya tuingire ku 9 space. Totunulira nnyo kuzimbibwa kwa Olanya. Olanya is an accident of a construct. Abaddewo, he is there. But mukino kyonna, bw'oba ogenda kuzimba Anita kyonna ky'omuzimbira nga consequence yakyo ekinakivaamu Kadaga ng'agwa, right? Then ani gw'oteekako, and who is available? Because information gyenyina by morning bonna baali babajjeemu Kadaga ne Olanya. The caucus, they had decided bonna bakole ki babajjeemu because Mr. Museveni yali insisting Kadaga ino okuvaamu. Kati wabanga ino okuvaamu nga wabanga makole bwekibanga kyakubagoba bonna, then bwekibanga kyakugoba Kadaga aveemu, then ne Olanya naye akole ki? Charles, hold your peace. I think byotugamba ozeeyo kati okola wakafeero manyiye mulago. Very good. Njagala gwete wazanya ku cassette, simanyi oba mwayina cassette yayinanga button ya forward, kati njagala press forward. Waliwo embuzi za Aisha, waliwo embuzi za Aisha, because what you're telling us is a given. I want to deal with the next level.
what is next? Yeah, and because sagala kulyaza manya bawuliriza ba Radio Simba bawuliriza this talk for a whole week. I want to get to the next level. What does it mean? Mwangono ya investing obulamu bwe. I have a lot of time. Why don't you raise it? I'm saying to so what understand the next level. When you have not understood the construct, I'm telling you go tunulira destruction nze ntunulira construct enzimba ye kwekigendererwa ye next year. But Chirabika Olimko kat kanchibuka. Indeed. Actually, it's not forwarding, it is jumping, it's looping. Now let me loop. Indeed. Now, indeed. This was wasting a lot of time. Muruzungu bajita deja vu. I've had it for a lifetime. It's etched in my mind. I want to press the next. No, it's not no, next. It's you can only understand the next by knowing why was this man fighting this woman. No. Why was he constructing Anita? Mine is not Kurwanyisa. Now let's go to deployment. Says Zirimu is Joita opposition. Mukulu Museveni's major concern ne Muganda we Kerebakandwana. Mr. Kerebakandwana was an uprising. Bo chawabade batia. Sintimwe muja kola majority in parliament. Bano Aisha niwe bande badde majority in parliament, they can be handled. Problem enene nnyo ebadenti mwine ebibuga Kampala Wakiso Mukono bwe musitura population engeri gyasituka nga you remember that incident when we had this uprising, that insurrection yebadde ware yawe. So how do you solve that? Bazimbe mumunda baje one as opposition, controlled opposition naye nga tebasobola kusitura population. And I will tell you centers zonna Makindye, the whole of Makindye basically je yasituranga avantebe neggalawo ono who is this Alhaji Ntegese Bagara nga ava America, you remember? Ne situka de Rubaga, if you remember, tojikwata cooperations engeri je basitulawo the last time nga babagoba babagana okuddamu Kasubi, then Labatamine eribwayise, that is Kawempe. All those centers now, but when you do analysis, your MPs in a group GRSA, actually even with its leadership, Tojira Bamunte, Ribako Naturozo Narunaku Narumu, or Kudamo Gama Band to Situke, Eviakorachi, Eviako Bakate, Kuyoza Yoza, Mana Kurika, Kuyowa Commissioner, Katonda Wamani, Nangase MP, Linda Kokatono, Manya wenyini woli. Mulimo bintu byembasagala kunyumya kumpeo. Nemukwano gwango mu MP kati. Yangamba bwe yagende woyo gwogambye omukyala ali transactional okufuuka speaker bwe yatuuka yo ne bamugambya tetukwagaza bingi tuva mu kibiina kyo tukola kinti naye bategekayo project bagiyita firimbi nange nagiwulirirawo nti negwe kyenkwagaza tebiri very sophisticated tebiwulikika sophisticated mu lulimi lw'omupiira ojja kitegeera amuga nti essaawa bwetuuka ey'okufuuwa firimbi gwe giwande mu amalusu kati ffe ab'omupiira tutegeera ddi refu lwawanda amalusu mu firimbi wabeerawo penalty nga mulaba agenda kusongawo mugenda okulaba nga ye firimbi agitadde ku mumwa tevaayo ngaga nti agiwanzeemu amalusu kati noono omukyala mu lulimi lwe yamuga nti gwe firimbi giwande mu amalusu simanyi oba mukwano gwange yagiwanzeemu amalusu kati bwe Aisha Kabanda yakugamba nze bwe bampita kumbulira ebyo n'okugendayo sigendayo because mbamanyi ali conscious na mbamanyi is knowing not being conscious. I'm not sure she's conscious. Tujja kubyogerako but oli gwe bayise n'agenda, I'm telling you, naye yazimbibwa agenda okutuuka ku level y'okuwangwa n'amita n'agenda ng'adduka ne kyayi n'anywa nga teyeebuuza kiki bataddemu nga bamuzimba dda. Now, but let me answer your other question. You got Anthony Kanyonyi. You have the question. You have the statement. But it's extremely very important in this saga. Tuyino msajja wafa bamita Kajura. Na ye agenda. Ye asimato yeretiye. Kati bwejjula n'agireka. Nevunda the housing. Nekagwa. Bukagwa nitubivaako. Now, the toilet ngatewunya. The akachani wamu kabuyo something ngatewunya until okutuuka omuntu oyagwiramu katubwagwamu najja
katinga onekola ki na yuwa naunya nayo nekola ki neunya now abantu nga batandise na kumudduka because balowooza yali awunya and that's where you are mukulu kibazo no awunya sono agudde mu toilet nadduka awunya yeri toilet je mbadde mumanyidde ntewunya because you had gotten used to it naye ye kamuna yali nga tajiwulira nga ewunya ye kyadduka kuba waloya wagudde watategeera naga mponye your duty is kumunaza right then mugeni mugalewo toilet eri kizibu kya kisoya kyeyina nteri toilet simbike ate yewunya it's not this one ajikoze eki ajiguddemu kati bwe mutunuli abano awunya walora abakyala mbawulirawo mu kibuga nga bayomba si awunya kyola abanja abavuddeyo nga bakola ki nga bawunya naye mulina okubanaaza biterere so what are the contradictions oli makati Gasimbagane Ne Bannamawulire kati nze mbeera musawuna so what are the contradictions do we have primary and secondary contradictions mu NRA zilete entalo zino because I was imbera what you call your future management of those contradictions sizirabawo tolabawo contradictions ezanda badde zivaamu entalo zoyina bweziti fishing yes fishing ne security ku nyanja yes that's an issue chobola ora mchala nankabirwa Ruth geno tunulire deployments ze abadde mu agriculture mu fishing she was the minister of state for then nabera mu defense first defense and fishing and bobo tunulira ebizu bya kadaga onomukulu Museveni ye neisa ya amaje kule Victoria ngekuba abavubi nga bakuba abavuba amasasi and including abasoga abava wali. But the larger issue ye issue ya Muwanga Kibumbi ono. Muwanga Kibumbi akugamba wano, we did some analysis here. Kulwachi mukulu Museveni azimba DUs. You remember? 20,000. Yazimba DUs 20,000. Wakiso Mukono negureta Ruwelo. But bobo tunulya configuration ya security yaliwo nti naru eyamona bazira eno naru jijukira amona bazira sibe bakonjo that's the best area eyabakonjo bogenda yo emizigiti eri mu bukonjo bazira wozi amoni assassinated in Kenya yes emizigiti eri mu bukonjo mu nsozi ojibala mitono nnyo but never mu allied democratic forces, right? But wotunulira base area ya Allied Democratic Forces, it's Busoga. So where do you get alliance y'omusoga no mukonjo evawa operationally? Of course, newango chise cha Abusiramu. Now, what do you see thereafter? No walabo okutibwa kwa sheikhs. Epicenter y'okufa kwa ba sheikhs bebaku wa masasi. It is Buganda and it's Busoga. Right? Na chine echita abantu echibaddewo toward the elections. Chibadde mu Buganda and chibadde mu Busoga. Now, so how do you, what is the role of this new construction? LRA bwebekirira ngeva mu Bucholi eyingira mu Busoga ekwata lango egenda Kaluma base jezimba ejizimba long Lake Choga atinga eyingira muki ngeyingira mu Busoga of course yalemesebwa. Forget about Alisara kwena wamunebirala. Now, Museveni ajigana ati what was the counter-insurgency strategy? Yazimba Arrow Boys, right? Arrow Boys bava muchi, bava mu UPA, Uganda People's Army. Uganda People's Army yapito tai evamu special forces zani ezaogola, if you remember very well. So he used the guerrillas to hunt guerrillas. Na yenga tana wakutizimba, yasoka kuzimba politicians. Omuno moina wona pito, if you remember, yari mawulire. Then muno moina jeje odong, nga babateka ukatakwi as a new district. Muno moina Mike Mukura and a host of other DCs abavao muteso. Now Katazimbye is building another breed of politicians moina baanite muteso. Base area, of course, also actually. Joba dobuza. Moina alifusi doro, ogendo no nyereze odoro. Yalimu LRA syndicates ne Omaro Bashir. This bagama negotiations or something like that. Ne wotunira profile yawo la nyasire baga bogera mu muki bogera mbya LRA mo ina nema wa munabala. So
kyendaba mukulu Museveni azimba militia azimba political base egenda okuzimba militia ngeva mu amuka aro frontier guards that's actually wamune neteso but the fundamental question agizimbirani because tulaba militia jazimbye mu Buganda kichechi jivuddemu Gasimbagane Ne Bannamawulire lunzika chechi jivuddemu nti opposition the militia ezimbibwa wano mu Buganda togiraba ngekuba nnyo the other insecurity gyobadde oyogerako those LDUs kati eno gyogenda okuzima mu front eri ejirani my view ejira Busoga ejira Buganda